banaye tuchali wano ewa Khalifa Abinaga characteristics eranga tucheyongera n'okuwayamu ko ku nsonga nyingi jevudde kawo waliwo olutalo lwa Emirates mpozi ne Khalifa Aganaga kikiddala ekibalwanya ekitulwanya nti competition nkibukyali kitulwanya ensi kyebadde temmanyi oba kyeyali temmanyi oba kikyannyamba ku nti Khalifa nali nyigirizibwa mu nkukutu nga te ensi tekimanyi ng'ensi erowooza nze munafu ensi erowooza nze nagwa ensi erowooza sikola okitegeera kumbe nkola naye waliwo omuntu alina okuntuusa mu bantu bange balabe nti nkola yatakola ki olw'ensonga ayina kye bayita oba bakita conflicting interest nti presenter ate manager w'abayimbi ate nga naffe tuli bayimbi kati olujja kwesanga nga Katonda bwe yali agaba ebitone teyatuwa bitone ffenna nga byebimu buli omu ayina kye yamusingisa ki munne Khalifa ku experience gye nina n'obulamu bw'empiseemu mbutuufu talenti yange neeyimirira si yenyangu okulwanisa si ye talenti gy'otandisanye kuzannya butazannya ku ki ku TV si nti lwakuba nze mulungi omu naye nkikoleredde maintaini nze twatandika bayimbi bangi bemmese baani bayanga mulo bonna twatandika baki bangi essaawa zino ojja kwekanga nga bayimbi mu generation yange benatandika nabo nze nzekka kyayimiriddewo okitegeera babafa nabo na twatandika nabo ojja kwekanga naye kati lwaki oli abayagalulaga ensi nti Khalifa siina kyendi olwokuba yayagala oyisaawo omuyimbi we olwokuba yayagala oyisaawo showi obuzibu bwe nina kwaba abantu nti ojja kwekanga nti programs endala zitwagala abantu abalala batwagala nibo bagalulaga ensi nti tetulina kyetuli lwaki olw'ensonga bazudde business eno nti mulimu ssente leeti batandise obba n'abayimbi baabwe kati nze Khalifa nkubalulaga manyi owandiika nina studio yange shamika agenda kunkompintingirawo najja neenywezezza okitegeera kuba manyi n'ensi eri competitive nasoma ebitabo byange nkoze amaloboozi nyize musiki okitegeera sacrifice nkola vidiyo ezakaluli kaseera ne maintaininga kati gwe ssebo wapoolesa upcoming w'olunaku lumu ansinge ki weegala kumpalanya upcoming okitegedde olese Anderson bali luno yazannya ku TV yekka Jibriruke abeera ku TV obuzannyo obugobalanga ne album squeeze back okitegeera tobulaba ssebo lwaki ffe baloko artist Khalifa Aganaga bafana bagravity ebintu babituma njala kibuuza tubula njala kulumu kusinkana ba Mr. Kalisa na nyini NBS mubuuze lwaki kubanga bali bagalulaga nti ffe twagu tutuusenga twagala power play njagala power play Aganaga njigule buguzi ngakalango in that nti oli oba mpalana oba tampalana akalango kankajja zannya naye nze obulango bwange ye music tebuyitawo kyokka ate eno nsasula rent nsasula omusolo gavumenti ezijja ku ki gavumenti yeemanyi yakuteekawo amateeka UCC ebaga amateeka fena fena abali mu communication tubenga tutunda waka waffe kwegya emikutu tubenga tufunamu tusasula gavumenti nayo nga tebwekola ki ne kati nze onzijjako nze tonzikiriza kutunda product yange kugimaketinga nafuna ntya kwakati ebintu bituuse bitandise kubeera official music bamutaddeko amateeka okitegeera era kampuni yange eri registered ssebo nze eno banzijjako emiki ne sizannya ku after 5 ge mazima lwaki kubanga Douglas namusaba ku ssente lweyampita okuyimba ku papo ki kati wembanga bwebanga mantwala hoi manesi ne mugamba nga mpe miliyoni 2 kubanga nina abantu benkola nabo nze hoi manyimbira miliyoni 4 oba 5 ukitegeera guli kyali wange ugambe bampeeyo kale amafuta gemu sizigenda na ziri angenda zuwa baana n'amafuta ogala kuntambuliza ate mu baasi okitegeera gugenda kukola tukulanze erinnya lyo tulitadde waggulu totukolera vidiyo totukolera ki okitegeera bwe tufunamu obutakkaanya gwonjunyiza ku TV tonjogerako neema nkoze kalungi ki neema nkoze nyimba nungi zitya tonjogerako ondi campaign nga buki
yensonga lwacho laba bwendeta yakantu akalunye sine kagala bakadi campaigning fresh daddy tibadi campaigning fresh daddy bala bakalifa bulijjo bamulemesa tubadde tumuwonye tufunye tumunyigira atale so mulala ense yate yongera motrejaling ati banaye kalifa akoze kinene nyo kalifa bonenga bakati sibaina abayimbi babo balemeredde nira banze wendeta ne mediocre najja nachikuba katobulozo banampa chance okuzanya ku after 5 tudde mazima era gwe bivulu bya papo pate walionda biyeko yensonga lwaki tebanzanya ku after 5 era ne bafani bange ndiyo mbagamba don't expect Khalifa Aganaga's music to be played ku after 5 era baba tebamuzanyi tulumwa okitegera cause tebali muzanya ge mazima kuba tebanjagala ila chovola bane nyumba zange zinazimbie kawempa apartment zange zabapangisa nazitumi na wale jina tumie papo pate ndila vajita fantastic fuenda la kasuku uchiteka kasuku na emu lina mbubu ii kubanga betuli misizo kufuka chitulino fuka ebi ntubi notubi funye mbububi chovola wa wanuwebu za luachi haba imbi mu Uganda tebaya kulina studio luachi uchitekira azimbe nyumba abogu netumu tendeleza luachi waluwe chintuwe chiri wawo chivata sobala mmanya butu ogera konga Khalifa katenga we gambi yeko munange bagenda kuderi banje kirembu nabavuma bagambe bana maulire bonanti oyatuluanisa okitegera nenga atabala bana maulire tebanina ko buchi guwa maongo bidde nina chenku gambi yeko nti oba interview yeno chyo bachi wali ongaye bugambi nenga interview tojifuna nebo bali eri bali mukulaga ense bintu ebitali yo program ya bweri mukugwa bweti bweti bazo kwa nbalita nzeksi gena nga kukechap buchange tandika ne yatandikira eri waguru kati yagwa ukitegera ira Khalifa sigena ngako na ye nkoze nyimba zange kiboko fire nzirese katono mulese ba fresh daddy mbalese te babazanya ku after 5 program ya just sawa bili te sobola kunemya sa ku Uganda blood ngate omanyirwa akite sobola cause I'm older than after 5 exactly oyogedde ku fresh daddy ye kati aliwa fresh daddy jali wakati tenganya muziki gwe na family yengana ba ntinze bad character siremera nyo ku muntu buli mbako we mutusa ate ye kolechi fresh daddy twa mbako we mutusa afuna saluni afunye mune ku magazine ga music kati asobulula bantu mtamani wange wano kino kiyeta agisa kino tikiyeta agisa Khalifa mwana munyambe ko wanuguni ku gamba aitedde mu system kati ukitegeere tosobola kudamu kuulira manager Francis mbwayomba nachi nerulita talita bimanyi ninga chali chikakata ko manager uli uyibigiriza tata tatu sobulo tegira wamma bibabwe ebiti wo okay wamma ya kugenda na ina afulumi yayo kwa oluyimbanga rema wankola cho kuncha nalo tubulire mko era bacha oyo ndi yenga wali muntu mukuru ne tumuyiza music kugamba jambe emyaka je ate abantu bana appreciating era na abantu ndio gulira production yolo liyimba R&B R&B zine ngome ziliko kati bomuntu wa ule fresh daddy okubanga jiyimbi yoo nyanga chiba chanja wulu so ndituluo for creating abipi ate bya dalo so sikulimba nsi nga bali oli akuto omuyimbi katika nkwa kizampe nani so ni bali bino azze mugaka aina Range Rover aina buli kimu odido orede mugaga okitegeera mama nefe baganaga ka chance akokutuza nyaka ku TV ke tujjamu bino bye tukola katatebo ukajjamu ukanzi jako nako nuka woli omugaga nzi banange na surviving antia kubanga inze yu Khalifa sizanya ku TV miezi kati gambye mwaka guno gonna Khalifa Aganaga sizanyanga woku after 5 ero mulanga gwange guno ngwereza Mr. Khalisa njagala kunzikiriza banangi nyamba ngule power play ndi red kwa nina bad character yangi ukitegira kwanga ntusenga numanga ichinziza ko chimanyi katigena mateka kwa wabira media house ntino ichintu wechiti ni wechiti nganzo omuntu munansi muna Uganda si sifunye muwangana waluo embera lwacha abalala babakiriza nga babigana gambe lwacha kalango ka Jibril ke kazanya wali nga squeeze back neze uloza sina mpiso
Chogamba sentence zilina. Sentence zilina. Sentence zilina sebo mbeda muna zuu. Sobulu kusasula wanemba ganti. Fatu uza kalangu kabaka mmeka. Uchitegira sende tu zilina na ye. Tibatu kiliza kuwanga bamanyiwe bampa chance yon zengenda kupuluka mfuke wachi. Wakabi nyongero. Ulava banyigiriza nezi mba bad character. Nemba kubi enkola. Nezi jaya bantu wabalala katolo tuna mbulida u. So saba muzeyi kalizo nyambo ngambe kubatabani wa after five bampala nila wele bazanye muziki wange lunaku lujja tuka nga tebali koyo programu nga tebali wo atenze nje sigalanga wendi oba abayimbi abalala bende tse oba bendi leta bo bajjabawe bachi nze basobola okunwanisa nina ita udda naye ate tebajja sobola kulwanisa abo bendeeta. Ndoza mbiulide, ebyo bigambo vya Khalifa agana gasibi yange, wabulabi wa muyimbi. Mbanza nye, Douglas, mbanza nye, mjogere ko, katibuchanga nkola studio yino. Teba jogera angako, nenga tude mazima, wubo yogera kugundi wa maulide gaba yimbi. Ngalwa chito wana kwa mundonti vanange, kundi ya achieve nze chino. Nebo yungira kwe wananga, yuwa saini nzaba yimbi, teba ina wadeliko wadelebo, nenga fabako wadalibi mtu vitufu, teba tukola chi, bagamba tuwagwa. Continue subscribing. Tucha aine Khalifa aga naga iragena muvidi yedako. Tugenda kubatogera kunsonga nyingi na inga continue subscribing.